Uganda byogere. Kati twali muntala awo oluti ebimu byayitiryatiyitira naye muzeeyi ono mumanyi asonyiwa kati ebyayitira byonna atusonyiwe okitegeera ne enewe kyekyo lwakuba ntadde muzeeyi lusiini muzeeyi lusiini sooka ojjeko wano mulaiva abantu bakulabe tuline musajja wa Kabaka taata tusonyiwira eddala ebyasoba bulamu bubeera smooth tebunyuma nolinya kasozi nokilya mukaserengeto nosanga omuswete naye bobera ku muswete all the time muzeyi omwami ona akwetondera kigwe kyolowooza kyayinza okubanga akwetonda yakusobya ki tubadde tulwana akugambye tubadde munkati yatekirala takyogedde katono byonna byerabiddwa amangu ago sikwerabira wabula kusonyiwa kusonyiwa jasi naye oli munaddiini era werabira kuba yesu omuwanyi naawe engeri gyeyakyogera kati gonsinga omwoyo bakyogera batyawo yesu omanyi kwe ngaba okwerabira ate kiri nakyo nti bwaba wekikitriggeringa okijjukira naye whatever bintu bingi byetwerabira muzeeyi ono wadde mutwaffe twogera nnyo ku UPRS same os twogera twepanka nnyo naye taata ono yasooka obitunyonnyola nga tetubimanyi ekyokubiri nobimuvumiramumuzeeyi anti tudiinako nzija ku ekyo ekyokubiri muzeeyi ono yasooka otunyonnyola nga abayimbi tuli eyo tuli mu nankani mu buliri tukola kitya ng'atuyita nnyo bayirabe ekyo nkikwebaza ng'atuyita nnyo tunyonnyola bino ebintu byofuna ssente naye ng'omanyi amalala g'abayimbi nga tubeereyo gagwe mazima ekyokubiri ye waliwo kyenjagala n'okwebaza waliwo wampaako recommendation wabula kyaliggwe ogijjukireeyo kakati so biri nze mmanyi nga oli munaddiini musajja wa Kabaka byo byayitira ekyo bula nkikoze mu maaso g'amawulire omanyi bandigambye obuzidde omu anti kakati olimu nemanyi bano batuteekako obwebindu simanya bikoze bitya nedda nkikoze so muzeeyi wasula environment gyosanze wano eri etya nungi emikwano mingi kugamba ate ekinyumidde nti buli gwensanze ne eyali kusaidi ewakana obeerwana tuli bamukwano ate bano kyebasoosa otutukola kututeerawo byakulya biwooma nyama bikoze bitya ba muzeeyi wasula ega bano baleesa ebintu ndowooza taata netaata zaaliwo nnyo naye wa bano bazijjawo egamba ekintu era kyakweddizibwa bweddizibwa Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe